Olunaku luno olwabannamawulire kyandibadde kiba kyankizo nnyo nga gavumenti evaayo, komanda oyo eyakulemberamu okukuba bannamawulire ng'akolebwako. Awo ati bannamawulire bajja kugamba nti wake tuli bateefuteefu era tuli balungi nnyo okulaba nti olunaku tubaako tulwenyumirizamu nga bannamawulire. Naye wekibanga tekikoleddwa, nga Prime Minister tavuddeeyo, era musuubira okuba nga wiiki eno, actually olunaku olwenkya, agenda kubanga avayo n'alipoota ng'atubuulira batuusewa mu kunoonyereza ku nkuba ya bannamawulire aba media houses ezisinga wano mu Uganda. N'ekirala, abakuba bo babakozeeko ki? Baveeyo babatulage nti tubakozeeko kino, tubateeka mu mbuga, tubataddeko emisango bwe giti, tubasibidde wano bwe bati ne bwe bati. Babatulageko ensi yonna yonna ebalabe, mumanye nti wakiri eddembe ly'abannamawulire lifiibwako n'eddembe ly'abannayuganda lifiibwako. Obwenkanya butunoonya era butulwanirira, naye nga olunaku olwaleero tetulina kujaganyizibwa kubanga tetuliiwo mu ggwanga lyaffe Uganda. Eddembe ly'abannamawulire teririiwo, wabula ensi yonna yonna byerujjaganya. Ffe tulina kulyogerako okulabisa gavumenti eno, regime eno, mu nsi yonna bakimanye nti mu ggwanga Uganda mulimu ddembe ly'abannamawulire.